Tukwaniriza ku Kadama Life Channel kibaleko wenawe sinzira okutulaba. Leero nakuzo omwezi ziri 3 tutunuulidde okumalako omwaka ogwa kalenda. Naye nze okwogera ne Kadama amazeeko omwaka ogwa contract. Tusemberedde okudda ewaka 2024. Naye ekibuzo kyenkubuuza sente eyo ziraba? Nze siziraba. Wandibanga toziraba naye nga oguzeemu ejjiiko y'ettaka, alhamdulillah. Wandibanga toziraba nga wajja ekirooto ky'okuzimbira maama wo naye ng'olaba olinawo okutteko, alhamdulillah. Wandibanga toziraba naye nga oguzeemu kakamuje, alhamdulillah. Naye waliwo ono nga omuwalabu tamubanja sente zisuka myezi 2 talina kwoguze ate sente toziraba. Omwaka guweddeko tugenze mu mwaka ogwokubiri ogamba sente ziriwa. Kano ke kadde ng'obuzaayo omwaka gumu contract yo eggweko otandika okwekuba mu tooki. Noonya ebyo by'osaasaanyizaako ebitakukwatako nnyo. Manya jjajja wa jjajja wa kojja yafiiriddwa, manya neighbor waffe sister wajja kukyala, manya abawala balina girls role model then n'obabeererawo, manya ki ebyo ebintu ebikutwalira ssente by'otasuubiramu magoba ebitakukwatako. Olina onnoonya engeri gy'obyeggyako ng'obuzaayo omwaka gwo gumu. Omwaka gwo guno ogumu ogusoose bwe gubanga gubadde gwa kusasula amabanja n'agatakukwatako, ga kusurprisinga boyfriend wo, njogere kindeke ki. Naye guno omwaka ogwokubiri olina okuzibuka amaaso. Manya kiki ekyakuleeta. Va mu bintu by'okwemamaaza. Omuwala abeerawo n'akugamba nina miliyoni zange 3, nina miliyoni zange 6 oba nkole ntya. Ebyo ebintu by'okwemamaaza byejjeemu. Kubanga nzikiriza nti buli omu wano ku ddungu alina ekyamunyigiriza ne kimuleeta. Ekyakuleeta si kyekyandeeta. Waliwo abaana nga ye yajja just kulaba eno tewali kyamaanyi. Waliwo oli nga yajja kukolerera bwana bwe. Waliwo oli nga yajja kujja maama we mu muzigo. Waliwo oli nga yajja kugula kapoloti. Sitiikinga ku ekyo ekyakuleeta. Omwaka gumu guno bwe guba guweddeko nga tonaba kikwatako, nga tonaba kukwata ku bintu ebyakuleeta naddala ky'okulembezeza. Guno omwaka ogwokubiri kisimbe kwessira. Bw'oba omanyi nti WhatsApp okwogera ennyo n'abantu kwe kukuleetera obuzibu gyejjeeko. Bw'oba omanyi nti imo yeereeta obuzibu gyejjeeko. Noonyaaga amakubo sente zo mwe ziyitira okusaasaanya we zitalina kusaasaanira ogeesaleko. Ate n'ekirala bw'obanga contract yoyo eneetera okuggwako, bw'otandika okuzubuka amaaso. Kubanga bw'eba etandika, abantu ab'emitima emibi, abantu abakyamu, bye tuyinza okuyita ebisikirizi, be basooka okukwesooka ne bakukozesa ensobi. Buli omu akusomeramu ate naawe sente oba ozirabanga obanga surprise obanga nnyingi n'osaasaanya. So guno omwaka ogwokubiri kubanga wano kiri mu mateeka nti omwezi gwe bakusasudde obala, olukedde lw'obala. So mwana maama nkujjukiza n'ekirala nti bw'obanga bw'ogenda e Uganda oyagala kukola business, guno omwaka ogwokubiri nga tonagutuusa na mu makati, tandika okulowooza ku eyo business gy'oyagala okugenda okukola ng'otuuse Uganda. Noonya business 2 oba 3, tandika okuzikolako research ng'okyali wano. Manya business gyengenda okukola ya kutunda paani. Biki ebyetaagisa okutunda paani? Kusinziira ku salary gye nfuna
neetaaga kusevinga ssente meka buli mwezi okufuna oyo capital gwenjagala. Kyabulabe nnyo okutuuka e Uganda n'otandika okubuuza abaliyo nti banange kakyakatambula, nina miliyoni zange 3 bizinesi gye nsobola okukola wano nga nfuna omutwalo buli lunaku. Banange kati wano biki ebiriwo nina miliyoni zange 5. Abaliyo siganye bagenda kuwa plan ya business, naye plan gye bakubuulira gwe gy'oyagala eyo business ogisobola. Kuba bajja okuwa ebyokulabirako nti gw'olina miliyoni 3 nti oli olaba yatandise miliyoni 1 era balaba byajjemu. Naye tebagenda kukubuulira challenges eziri mu business eyo. So kiri mu butonde oba kiri mu mateeka nti olina okukola business gy'oyagala munda mu ggwe oba gy'osobola n'oba ng'ogitaddeko okwagala so that nti ne bw'eba ekutuddemu tewejjusa. Naye oli ogenda mubuuza nti wano kakyakatambula, kiki ky'osobola okukola wano, biki? Abagenda okusomeramu baba bangi kuba kati buli omu akulinze ng'alina pulaani ze, buli omu agenda kuwa pulaani. Bakulinze bangi, naye bw'ova wano ku kyeyo ng'olina bizinesi pulaani yo, ng'olina ekiddako, ngamba eyo ensobi tojja giggwamu. Ne bw'oba osuubidde nti bw'oyinza otuuka e Uganda n'okomawo, olina okugenda ng'omanyi ssente ezikukomyawo ziri meka, oba ziri miliyoni 3 oba ziri miliyoni 1, erina ogenda ng'eri ku kaba. Ng'omanyi nti ngenda saasaanya kino naye zino ssente zange zaakunzisaayo. Si kutuuka eri ate bakuyisa ekampani ate n'otandika mikwano gyo bewaleka ebweru abali e Uganda otandise okusinga amasimu okukola ki okukwatakwata. Genda nga weetegese. Ate saasaanya kitono, saasaanya awasaanidde. Saasaanya awasaanidde. Nkwegayidde mwana mama. Video eno gimpeereka like osirike. Waba oli mpya ku channel yaffe eno teweerabira okusubscribinga ate tokomoko kwata ne kadaawo kibenga tutambulira wamu. Commentinga tuwendowoozayo gwe kiki kyolowooza. Amanya nze Donake original Jobless Kadama. Katweyongereyo n'akalowoozo ka leero. Muganda wange Kadama alaba video yange eno soko julize kati ni bwomalo sharingirako munno likinga commentinga nze nyumirwa nnyo omuntu ampabula nzigira nnyo mu comment section buli kye muba mungambye. Muganda wange Kadama toddamu kuleka ssente zo mu nju ya Muwarabu ng'ogenda okukyala naye. Nkiddamu toddamu kuleka ssente mu nju ya Muwarabu ng'ogenda kyala naye. Oba muli mu mbeera nnungi oba temuli mu mbeera nnungi. Ate naddala gwe Kadama olaba nga mutandise okufunawo embeera beera etakwatagana ne mukamaawo. Ssente ye kubeere kwa akiba funa ekinu oba funa oluwuzi. Kubanga tutera okubeera n'obusente ssente bwaffe bwe tubeera nabo mu mayumba g'aba abantu. Naye bano abantu kati omuze gwe baguddewo ogw'okutikka bakadama. Agenda kutikka akolese ssente zo z'okoledde ebbanga. Ompulira muganda wange bannange kijjo manyi kinyaga bitono twebeereremu tofiirwa busente bwo bw'okoledde ebbanga. Bano abantu agenda kukugamba nti nkuzza wammwe ojja kwekanga oli ku kisaawe naye gwe ky'oba okola funayo obugoye bwo nga 2 3 obulungi. Leka kupaakinga uniform byembwa nti tugenda kukyala jini no paakinga ga uniform nga mutwalo paakinga mugobeerayo n'engoye zo nga 2 3 nga zo zibeera mu kaveero ba mu kasawo k'otambulizaamu ebintu byo. Okitegeera baana mmwe nawulira ennaku ng'abaana abali ku kisaawe be nasanga kabo be batikka obutisi nga ssente zaabwe abamu bazireseeyo because of yali amanyi nti tugenda kukyala tudda waka yekanga bamutadde ku kisaawe omuntu tamunnyonnyole nti ekambadde nayo ssente zange ebintu byabwe ebirungi babibaleseza. Bw'obaawo n'obuntu bwabwe obutonotono bw'omanyi nti bukukaluubiriza kutambuliza mu nsawo yo tebuzitowa beera bulindaala. Bano abantu nga omulaba parking ebintu ng'agenda kumala ewantu nnaku 2 nnaku 3 na parking ebintu bya mwezi naawe parking ebintu byo funa oba ebiveera byo 2 otambulenga nabyo bibeera mu bintu byo byakwerinda. Togamba mbunze mukama wange tuli bulungi tasobola kunkola kino era bwe ndituuka okugenda ndigenda bulungi mukwano.
olunaku bw'olubalasi bwe luba lutambula ebiseera ebisinga obalakira ne Katonda abala kirala. Kati beera bulindaala. Okitegeera? Beera bulindaala mu buli kimu. Tulekeraawo okufiirwa akasente ke tukoledde mu bulumi. Oluusi abamu mufunayo butipu n'ogamba katipu kange kankatereke. Katipu kange kankatereke. Abamu ogamba nedda kana akasente kange kakansigalemu ndiddayo nakewaka. Toleka ssente waka. Mwe bakadama banatera okumala contracts zammwe. Ofunye yawo obusente owoza zino sente zange kambeere nazo muwala bwajja kutikanga akimanyi oyina sente zo mu nnyumba. Akutwale sente zazikulese. Sente yebeere ngange essimu yo bw'otambula nayo buli wedda nti oba n'essimu yo ne sente yebeere kimu. Kwata sente zo funamu oziteeka sirika. Kwata yo olugoye lw'olulungi lw'ogamba nti luno engatto tulekerawo okwambala bino ebisapatu. Omanye baba batutwala obeera mu bisapatu teweefiirayo. Yambala engatto yo. Nze nayina omuze nga kanvasi yange tenva mu kigere bamanya nti gye tutambula tugenda mala ennaku 3. Na wiiki sijja kanvasi mu kigere ngendera mu kanvasi yange. Yambala engatto yennungi yiyo. Togireka waka. Bagenda kukusula ku kisaawe nga akasente okaleseeyo. Bannange ekyengoye kale kyo si kikulu naye nga akasente ko koomenyekedde. Baganda bange mbaagala nnyo mwebeereremu. Sigadde Kadama Pro Max.